akakiiko ka parliamenti ak'ebyobulamu kakkiriziganyizza n'abakulembeze mu disitulikiti y'obukoma nsimbi eddwaliro lya gavumenti lya Butenga Youth Center for kusuumusibwa lituuke ku mutendera gw'eddwaliro eddene erya General Hospital. Omusasi waffe Mubarak Sebufu Junior ali Bukoma nsimbi. Mu lugendo lwabwe olw'okulambula amalwaliro ga gavumenti naddala agali ku mutendera gwa Heresa Center eyokuna n'eyokusatu ng'akakiiko ka parliamenti ak'ebyobulamu. Ebukoma nsimbi batuusiddwayo omubaka wa Bukoma nsimbi North Dr. Ndiwalana Christine Nandagire nga naye memba ku kakiiko ako. Bano oluvannyuma lw'okulambuzibwa eddwaliro lya gavumenti erya Butenga Heresa Center eyokuna basiimye ebintu ebiri ku ddwaliro eryo gamba nga labalatole ey'omulembe. Ekifo ekipya ewajjanjabirwa abalwadde nga nakyo kya mulembe. Ekifo ekipya gye balongoosereza abalwadde kyokka ng'ebifo ebyo byonna birimu bulungi ebikozesebwa. Bwe batyo ne basaba obukulembeze bwa disitulikiti eno ey'Bukoma nsimbi okukola ku kifo abakyala ebazaalira kuba ate ekyo ekyo ekifo kikaddiye nga singa ekyo banaakikola olw'eddwaliro lino lijja kuba limazeeyo ebyetaago ebirifuula hospital. Omubaka Ndiwalana Christine Nandagire ne babaka banna abalala okubadde Francis Zaake Butebi, Dr. George Didi, Dr. Nicholas Kamala, Dr. Samuel Opio, Sebi Kali Jowero n'ababaka abalala bagambye nti bakuwandika alipoota ennungi eri parliament ekwata ku ddwaliro lino okulaba ng'eddwaliro eryo lisuumuusibwa. Tusanze nga kituufu ddala bwe kiri ng'era beetaagisa okubanga batuusibwa ku ddaala eryo ng'abantu basobola okufunamu. Tuzze wano tulabe nga kikolebwako era mmanyi kijja kuba kikolebwako okulaba nga tusobola osootinga ebizibu ebiri mu byobulamu mu disitulikiti eno ya Bukoma nsimbi. Tubadde wano ku ddwaliro lya Ferie Butenga Health Center 4 ate bwe tunaabeera nga twelevetinze Health Center feno n'efuuka bulungi hospital tujja kuba n'abazaalisa nabo nga bakola ki nga bamala. Sentebe wa disitulikiti ya Bukoma nsimbi Fred Nyenje Kaira wamu n'olukiiko lwe bo bategeezezza nti omwaka gw'ebyensimbi ogutandika omwezi ogujja bakukola ku bumulumulu ababaka ba parliament bano bwe babagambye okulaba ng'eddwaliro lino lisobozesebwa okusuumuusibwa olwo Bukoma nsimbi efune eddwaliro eddene. Kula CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa Mubaraka Sebufu Junior ndi Bukoma nsimbi. Abakulembeze n'abatuuze b'emitete ne mawogola mu disitulikiti y'Essembabule balaajanidde gavumenti ebazimbira eddwaliro eriri ku mutendero gwa Youth Center 4 okukyusa ebyobulamu by'ekitundu ekyo. Bino babitegeezezza omubaka wa paalamenti omawogola South Gret Namugga mu nsisinkano gye babaddemu okubakanya ebirowoozo ku ngeri y'okukyusa embeera z'abatuuze. Abatuuze bategeezezza omubaka Namugga nti nti olw'obutabeera na ddwaliro eriri ku mutendera gwa Health Center 4 mu kitundu kikosezza nnyo ebyobulamu. Omanyi n'eggolo yatugambye nti zino kkala ze mulaba ngoye ne tulina kubeera bumu ne tuweereza abaki nze ndiwe NRM yewannuupa naye tetubiina mwe abakyabiina muli bubi wakati yasabidde abeekasaana otabbawuza sikisibwe kiri ekirungi project teganye Essembabule wokka n'amadisitulikiti agatwetoolodde ate nno ffe tuba naye ne tugamba ne ba service provider baatidde okujja. Omubaka Goreti Namugga agambye nti batandise kaweefube w'okunoonya ensimbi bagulire gavumenti ettaka esobole okubateekerawo eddwaliro bataase ebyobulamu by'abantu mu kitundu. Namugga agambye nti beekubye ku gavumenti ebbanga ddene okusuumusa eddwaliro lye balina mu kitundu okulituusa ku Health Center 4 kyokka ne gye buli eno tebaddibwangamu n'akatono kwe kusaba okwekuŋŋaanya kwe kusalawo beekuŋŋaanyemu ensimbi bagulire gavumenti ettaka kw'eneebazimbira eddwaliro. Ekinene ennyo Essembabule Matete Town Council tetulina ddwaliro. Health Center 3 gye tulina abantu eserving abatono nnyo ate nga ffe tusinga okuba n'omuwendo gw'abantu abangi mu Essembabule district yonna. Baatumma eddwaliro okulisuumusa okudda ku mutendera gwa Health Center 4 kubanga tetulina ttaka. So ffe twewaddeyo ng'abakulembeze tugenda kugulira gavumenti ettaka esobole okutuzimbira eddwaliro. Tugenda kukola fundraising tusonde ssente tugule ettaka bannamawogola bannamatete basobole okufuna eddwaliro erisobola okubawa obuweereza obutuukagana n'omutindo. Ekyo kye tugenda okukola mu buweereza kye tugenda okusookerako ddala ebirala binaagoberera. Minister avunaanyizibwa ku gavumenti ez'ebitundu mu Bwakabaka era asaabawuliriza Obwakabaka Oweekitiibwa Christopher Bwanika asabye bannaddiini okukwatagana ne paalamenti essaaka zito ku gavumenti eteekebwa ekiseera mu by'ensoma by'abayizi basomesebwenga ku bikwatagana n'eddiini. Oweekitiibwa Bwanika agambye nti kino kyakuyambako okukendeeza ku bantu abalina emitima egyekko egikosa n'obulamu bw'abalala egiyitiridde egivuddeko ebikolobero ebingi mu ggwanga muno. Bino ebadde mubaka Oweekitiibwa Bwanika bw'atisse omumyuka wa Kaggo Salongo Matovu Magandaazi
kumukotuzo mwami wakabaka weko mbula ya saba gabongo gwe musaza wikwe musaza cha gwe mu district ya wikwe na ategeza nti bikole bitali bya buntu ebikolebwa enzanji zino bivudde ku baana abakuzibwa nga tebalina dini. Abana tebali muki tebali mu dini mwegatte wamwe abeddini mwongere okusaba okusomesa eddini mu masomero abana abavambe we bennyini we muli abo kya masomero kubanga tali mu dini omwana bwe bamukuza n'agera mu polisi eri amutendeka wa masindi ne amutendeka kuba bantu mu ngeri eyo naye okuba tali mu dini bwakwatako n'alyoka kufuka ki n'alyoka kufukira imboko n'alyoka asamba kuba tali mu kadini. Yombaka wa parliament ya chikiria wiiwe South mu parliament Dr. Philip Michael Lumebaiga agumiza abantu wa Buganda obutagwa mu maanyi kukulime mwanyi na awera nti bakukwatagana n'abasunsuzi be mwanyi obalwanyise omusolo ogubabinikiddwako ku byuma byabwe. Mwema lefutusalira ekira gane chari chitutuwala nga kakuteo kututututubika munyanja tugwe nga parliament wa kisamba jenetutuli naba nduwa wachaba tegera nino emwani tukuru nyo kakati batanso kuchitegera muto tugeda kusinziro echigendelewa kwe kuleba nechitutu chino metuwa tetu kusimbe mwani za tude madega kati naulite nchipata fawaso sule mwani omusolo gwavunde ku mitwalo 15 gwagenze ku bukadde 5 awe wali okusomoza okutali kwa bulijjo. Iyo mwami wa Kabaka yatuuziddwa omulangira Kimera Rashid yaweze nti wakutambulira mu bufu bwa Katikkiro era n'ategeeza nti agenda kubufuba okubeera omwerufu ate akole n'amaanyi okusitula eggombolola eno. Neebaza Oweekitiibwa Katikkiro Peter Mayiga olw'emirimu gy'akoze n'obuweereza bwe n'okutulambika obulungi otukulembera otulaga enkola y'emirimu obulambulukufu aze nga akirwanirira obwerufu ngombo yafuuka ngombo ye era naffe twagala okitambulirako. Njagala obakakasa nti ngenda kukola n'amaanyi gange okulaba ng'eggombolola eno Ssaabagabo ngisitula ogituusa ku ntikko kubanga we ngisitula manya nti n'Obuganda busituka butuuka ku ntikko. Kooti yejulirwamu Egobye omusango ogwawaabwa munna FDC Julius Galisonga mwabadde wakanyiza obuwanguzi bw'omubaka wa Paalamenti wa Bugweri Abudu Katuntu. Abalamuzi basatu aba kooti yejulirwamu okuli Chebrion Barishaki, Helen Obura wamu ne Christopher Madrama bagobye okujulira kwa Galisonga nga bategeeza nti yalemwa okakasa kooti nti Abudu Katuntu alina engeri yonna gye yeetabamu okutaataaganya okulonda n'okumenya amateeka gafuga ebyokulonda nga bwe kyali kimujwetekeddwako. Mu nsala yaabwe abalamuzi bonsatule bakkaanyizza nti wali bukakafu bulaga nti Katuntu yawaayo tenti eri abalonzi ng'abagulirira bamuwa obululu era tewali bukakafu nti Katuntu yeetaba mu bikolwa byonna eby'obwegugungo okutiisatiisa abalonzi wadde okutimbula ebifaananyi bya Galisonga ebyali bikozesebwa mu kunoonya akalulu. Galisonga omu ku baavuganya ne Katuntu mu kulonda okw'omubaka wa Paalamenti wa Bugweri County mu ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi ogwa January omwaka 2021 yawaba omusango guno nga wakanya Katuntu nga mu kulonda okwo Katuntu yawangula n'obululu 17,813 mu kulonda okwaliwo nga 14 omwezi ogwa Gatonnya. Bw'atamatira na buwanguzi bwa Katuntu, Galisonga yaddukira mu kkooti enkulu y'Ejjinja ng'alumiriza Katuntu n'akakiiko ak'ebyokulonda nti beekobaana ne banyaga obuwanguzi bwe. Era ono yalumiriza Katuntu nti yeetaba mu bikolwa eby'okugulirira abalonzi okutiisatiisa abalonzi n'okutimbula ebifaananyi by'ebitundu byonna gye yali abitimbye mu ngeri ey'okumunyigiriza. Wabula kooti y'enkulu mu bitundu by'Ejjinja yasooka okugaba omusango guno n'eragira Galisonga aliriire ne Katuntu ensimbi z'asasanyiriza musango guno kubanga teyalina bujulizi bwa simba. Galisonga tiyamatira n'asala ya kooti enkulu yasala wajulire era olwaleero kooti ejulirwamu naye Egobye okujulira kwe ng'egamba nti omukulu ono teyalina bukakafu ku musango gwe yawaaba kyokka kooti eragidde enjuyi zonna buli tumu lweriyirire ensimbi zirusaasaanyiriza mu musango ogwo. Omukulu w'essomero eyalemera mu ofiisi ku ssomero lya St. Augustine n'akula mu de primary school mu disitulikiti mu Kombola y'e Kabula Soke mu disitulikiti y'e Gomba ayolekedde ebibonerezo ebikakali. Omusasi waffe Patrick Serugo katuwa ebisingawo. Akulira abakozi n'emirimu mu disitulikiti y'e Gomba Kisubi Joseph alangiridde nti omukulu w'essomero Nanyonjo Agnes agenda kuyitibwa mu kakiiko ka disitulikiti y'e Gomba akakwasisa empisa aka Rewards and Sanctions Committee nti era ayolekeddwa okufiirwa omusaala gwa gavumenti ogugenda okumusalibwako. Bino byonna biddiidde omukyalo yo Nanyonjo Agnes okugaana okuwaayo ofiisi
eri yamudirira mu bigere nga kati gugenda mwezi mulamba nga ofisi y'omukulu w'essomero lya St. Augustine nakulamu de primary school nsibe kuliko kufulu akulira abakozi Kisubi Joseph yeewunyizza obunyomi bw'omukyalo yonna nnyonjo Agnes nawe ekyokulabirako nti olumuka oyo Kisubi n'abakulembezi ba disitulikiti y'e Gomba bonna beesitula ne bagenda kusomera eryo bagonjole ensonga z'omukyalo oyo kikyokka olwamala okubawa entebe ne batuula omukyalo oyo yalinnya boda boda n'abalekawo era aweze nti omukyalo oyo bwe banaamuteekako obukwakkulizo ajja kugondaweyo ofiisi kyokka kaawa agasseeko nti ofiisi tebasobola kugimenya olw'okuba omukyalo oyo ayinza okugula emisango ku disitulikiti nannyonjo Agnes baamukyusa ne bamutwala kusomera eddala erya Bukandula Church of Uganda Primary School ng'amyuka omukulu w'essomero gye kiyagaana era okuva mu mwezi gw'okuna yasalawo n'ateeka kufulu ku ofiisi y'omukulu w'essomero ng'agamba nti ayagala bwenkanya mu nsonga ezo nga kati omukulu w'essomero omupya gwaliwo Madrin olumu atulambisiikiriza bya miti ra CBS nze Patrick Serugo. Entambula mu disitulikiti y'Ekyotera yongedde okukaluba oluvannyuma lw'amafuta g'ebidduka okubula okwetooloola disitulikiti yonna. Sozi Sekimpirwazi. Amasundiro g'amafuta okuli gaazi, Dawson, Petro City, Shell awamu ne Total okwetooloola disitulikiti y'Ekyotera tebalina amafuta nga n'awamu bw'oboga sanze amafuta gano ga buseere nnyo nga batunda wakati w'15 mw'olunaana akakaaga n'akakaaga mu ebitaano. Ekyono kyekireetedde abantu abatambula engendo ennyimpi mpi okuziteekako ekigere nga n'abamu bajjeyo obugaali bwabwe bali mu kusota ate abalala beeberese ku zipiki eza boda boda wakati w'abasatu ku babiri okusobola okutuuka mu mirimu gye batambulira. Bw'oba oyita ku nguudo ezifuluma n'eziyingira ekibuga kino eky'Ekyotera oyinza okulowooza nti oba oliawo omuggalo gwakomyewo olw'emmotoka okubeera entini ennyo so ng'ate n'abantu abali ku makubo abandyagadde okutambula kwebali kyokka ng'entambula terabikako. Abamu ku batunzi b'amafuta betutuuseko bagambye nti wandibanga waliwo ekizibu okuva amafuta gye badde bagajja kuba kati bawalize eddala nnaku ssatu nga tebala ku mafuta ng'era bwe babategeeza bakama balina okugabaita babategeeza nti bajja kyokka kati amafuta geeyongedde okubulira ddala. Kino nno kireetedde n'ebintu ebitundibwa mu maduuka okwongera okweyongera ebbeeyi ng'ate n'ebimu byennyini tebikyafunika olw'embeera ey'entambula eyongedde okwekanama mu district yenu. Kula CBS FM radio y'obujjajja nze so Sekimpirwazi Kyotera. Kyaddaaki olukiiko olukulembera eggombolola ya Ssaabadduuka atabye mu bitundu by'Entebbe lufundikidde okulambula emiruka gyonna etaano era balina ebipya bye bazudde mu ntambuza y'emirimu gy'abatongole baabwe. Okulambula kuno kwatandika ng'ennaku z'omwezi 11 ogw'okutaano omwaka guno ne kukomekerezebwa nga 31 ogw'okutaano nga kwakulembeddwamu omwami wa Kabaka w'eggombolola eno Edward Musoke ng'ali wamu n'ab'olukiiko era balambudde omuluka gw'e Nalugala, omuluka ogw'ekisubi Kitala Nkumba n'ogw'e Kabale. Omwami wa Kabaka w'eggombolola eno Ssaabaddu Musoke agambye nti mu kulambula kuno bakyazuliddwa nti abaami ba Kabaka mu bitundu balina okukola alipoota empandiike ku bye bakoze ebibasoomooza ne bye bateesiteesa okukola mu bitundu bye bakulembera. Mu ggombolola yaffe eno ye Katabi twakizuula nti abaweereza baffe badiridde nnyo mu buweereza, olukiiko ne lusalawo Ssaabaddu ne executive yonna tutambule tutalaga eggombolola yonna nga twongera okunyweza abaweereza baffe n'okubalambika mpozi nabo okututegeezako ku bibasoomooza tusobole okubeera nga tutambuliza wamu emirimu gya beene. Omyuka wa Ssaabaddu Katabi Augustine Mulumba Lumala ategeezezza Kyabbassa nti okulambula kuno bakukoze era bazudde ebintu bingi nga bye bagenda okutandikirako mu buweereza bwabwe n'akoola bannakatabi bonna obutakuwa kuwagira mirimu egikolebwa Obwakabaka bajjumbire n'emisinde eginaabawo nga 3 omwezi ogw'omusanvu egy'amazaalibwa ga Kabaka. Twagala Katabi yenna tumusiige red buli wamu, tetwagala ganti mwena mwena mujje ku ggombolola wabula oba ku kyalo oba kumuluka, era tujja kufuba nnyo okulaba nga ebifaananyi tubikuba tubiteeka ku mukutu. Katabi yenna yenna ku olwo nga ssatu beena ajja kuba mu lubiri ng'asimbula naffe eno otujja kuba ku sikurini zaffe buli wamu olunaasimbula naffe nga tusimbula ku byalo. Katabi yenna yenna tumusiige red. Ebitongole n'abantu abagaba obuyambi tubasaba ekintu kimu, bagulira abantu baabwe kits. Tuyina n'abantu abali awo nga baagala okudduka naye ng'agamba olumu akasente takayina.
moto keza taxes wera kozi yole dua mchibuga Kampala nga zino zibadde zitikira abasabaze ku nguudo ngati zina stage za nkalakalira wezikolira. Moto kezi yole dua zikwatiddwa mbikwe kwete bikyagenda mu maaso mu kibuga nga bikolebwa ekibiina ekigatta aba taxi ekya yutofu. Ngojeko taxi okukwatibwa waliwo n'abagoba baazo abakwatiddwa nga bano babadde balwanagana n'abali mu bikwe kweto bino ebyokujja taxi ezikolera ku nguudo. Ati okutukwate tulina buzibu naye nabo batereze enkola. Siteji emirenge etuyamba, siteji gye batusindika tekyalina kyetuyamba, tetuganyirwamu. Ne bwetugwa mwaka ne kugwako takuwa wadde bibi. Owulidde n'olwazi omwana n'omugamba mwana ngaali kubuli yeetaga emitwalo ana takugwa wadde. N'ofiisi ogenda obe oyima bakuwa emmotoka emu titegeera transport wala naye bawoza tugende mupaka tukoleyo ki chairman essaawa zino abyogera bennyini be balira mu nenguzi kati balaga tugende eri lwakuba waali. Waliwo n'abatabukidde abali mu bikwekweto bino naddala abakulembeze nti bo bebanyini taxi zennyini ezikolerako ezisimba ku nguudo lwakuba baagala nnyo ensonga okuzikolera mu mawulire naye nga tekyandyetaagisizza. Naye enteekateeka y'ekibuga bwe buzibu bw'omulimu gwaffe. Singa bateekateeka enteekateeka ennungi bino byonna tebyalibaddewo. Ekituufu kyalibadde ki? Nti kasisi wafulumya root chart n'otukakasa nti root chart egenda kujjawo ebizibu by'omulimu gwa taxi. Naye ruyale root chart zinga zetwate kompetensi wakanga piro oba biringa ebifaananyi ebiri mu mulimu gwa ebiri mu taxi. Wabula Rashid Sechindi omukubaddukanya omulimu gwa taxi yagambye nti bagenda kukiriza abagoba ba taxi abakyalemedde ku nguudo ng'ate kino kyayimirizibwa dda mu KCCA. Okusookera ddala ebibonerezo ebyaffe byangu nti emmotoka we tugisanga mu kifo ekikyamu enforcement ya KCCA egitwala ne bagitwala mu yaadi yaayo emmotoka eyo eweebwa ebibonerezo. Kye tuyita illegal loading waliwo charges ezikola ki ne fine eziweebwa ddereeva oba ne nannyini mmotoka era ogenda ogijjayo prosesi gy'oyitamu nawe kukosa ekikuwaliriza ekyokubanga tokola ki nga tozzaawo mmotoka. Ssentebe w'eggombolola y'Lwabenge mu disitulikiti y'e Kalungu David Segawa alabudde abavubuka mu ggombolola eno abatandise okukola effujjo ku b'ebyokwerinda buli lwabaawo ebikwekweta ebikolebwa okufuuza ababbi. Muzaffar Nsubuga akaatuwa ebisingawo. Ssentebe ono David Segawa okulabula bw'ati kiddiridde ekibinja ky'abavubuka okuyingirira omutuuze omu ku kyalo Birongo ne bamenya ennyumba ye ne babba ebintu byonna ssaako okutuusa obulabe ku baana be. Wabula poliisi y'e Lwabenge bwe yazze okukwata abavubuka bano, abavubuka bano basinziza poliisi y'e Lwabenge amaanyi okutuusa lwe bayise poliisi y'e Kalungu eyazze n'eyamba ku y'e Lwabenge ne bakwata abavubuka bano ne babaggalira. Ssentebe David Segawa agamba nti effujjo ne jogo lino tagenda kulikiriza kulabikira mu kitundu kino eky'e Lwabenge. Ssentebe ono David Segawa okulabula bw'ati kiddiridde ekibinja ky'abavubuka okuyingirira omutuuze omu ku kyalo Birongo ne bamenya ennyumba ye ne babba ebintu byonna ssaako okutuusa obulabe ku baana be. Wabula poliisi y'e Lwabenge bwe yazze okukwata abavubuka bano, abavubuka bano basinziza poliisi y'e Lwabenge amaanyi okutuusa lwe bayise poliisi y'e Kalungu eyazze n'eyamba ku y'e Lwabenge ne bakwata abavubuka bano ne babaggalira. Ssentebe David Segawa agamba nti effujjo ne jogo lino tagenda ku likiriza kulabikira mu kitundu kino eky'e Lwabenge. Njaga watali kubagambako ati bakuba polisi mu lwatu ekyalo kiri kuri kodi nti kyakuba omusirikale wa poli omusirikale wa Red Cross bamujjamu eriiso kiri kuri kodi nti bakuba omusirikale bamwambula mu engoye ne bazuukya ez'ekisirikale yabadde ayagala mukazi waabwe. Ogamba ekyalo kibadde kifuuse ekizibu naye nga bakyali bangi bawera 20 ogw'omukaaga ntandikwa y'okubakwata era tusaba amateeka gabalamule kubanga abantu bambi bakaaba bangi. Bazadde baabwe basimbye kabakaseta bagenze ku kkooti baagala kubeeyimirirayo naye tumanyi nti n'obulamuzi obulungi n'amateeka amalungi agakuuma abantu bajja kutuyamba babasibe ekyalo kisobole okutereera. Ssentebe ono David Segawa mu ngeri y'emu asabye abazadde mu ggombolola eno y'e Lwabenge okufaayo bayigirize abaana baabwe okukola mu kifo ky'okwenyigira mu bubbi. Ekisooka abasigadde mu mbeera eyo abakyanoonyezebwa bagikamanyi nti kati ekitundu kyabwe tuteke bakoleredde we basula kati bajja kukwatibwa oba mbadduse mpozi nga tebakomawo analowooza nti agenda kwenyigira ku bubbi n'okukuba poliisi ebizibu bagenda kufuna bingi era tujja kubakwata tubasibe. Naye n'abazadde b'ekitundu ekyo balese kuzaala buzaazi buzaalira nsi ng'azaala ebyana by'omwana abisula kujirikiza ebizibulire eyo abaana be babazaala baboola babalabirira babasomesa bababuulirira era agaanye bamutwala mu mateeka naye banaafuula ekyalo n'eggombolola yonna ejja kufa. Abazadde balina okukola omulimu gwabwe okugunjula abaana.
Kuruwa CBS Radio yobu jaja, nsubo gamu za faru, ekalungu mubudu. Ngokula magawu kumwaka kune na mgongo kuchagena maso, wali uone ichibinja chava na Kenya ichituse mu Uganda, nga kuruno bo kula magawu kwa we, bakutandikide mbife bidala bajulizi jebatirwa. Ebimu kubifo ibala mazemu kulikecha nuwa mawagali emitiana kubazirika ye mnyonye watirwa Andrew Kagwa. Donoziyo sebu kwa wone ponsi ya nongondwe. Atolufudeyo nivole kede wa Joseph Bali Kudembe ni wana Maria Mzei ne Kampala Mukadde wa Matia Murumba. Kubino baga seke bifo pere mapera nebande mubasi nziro kumatiza bajulizi nebatuka n'okuttibwa okuli Nabulagala na Lukolongo ne Rubaga Kabaka Muteso Mbelebeli eji ya kubu urubiri oluvanyuma na wawa bakatuliki. Bana abakulembe duamo mundamo Andrew kuva musazali Nakuru mu Kenya bategeze zantu wadenga ne wabu waliyo ebifo mwebala maga na yebi nebya Uganda bya ufudala olaba sajja abazira abafa na ufumbwe bayulisa. Bagama anti bafuna okunyolo wa emyaka mingi. Bafunye okunyolo kumala emyaka ebiri egiyise jiba malanga tebala maze kubanga buli lwe bajja mu kulamaga kuno baddayo nga bawufunyo. Banaffe agesawe nubwe katubika genzi sigala nafe ku CBS FM yobu jaja nze Joshua Msasi zinsubuga agunde gundo mutilega.